Egombolola okuli eya Kashagama, Kinuuka, Kaliiro ne Lyantonde Lulu mu disitulikiti y'e Lyantonde be bali mu kusattira olw'ekirwadde eky'akawuka ka anthrax ekyefudde ebbereegye nga kakati kitandise n'okutta abantu. Mu kiseera kino abalunzi abali Mutwalo Mulamba mu ggombolola zino be bali mu kusattira olw'ekirwadde kino. Wetwogerera bino ng'abantu 5 be baluguzeemu obulamu olw'okulya ennyama y'ebisolo ebifudde ekirwadde kino nga n'ente ezisoba 20 ze zirugenze. Bwakatta ente eziwera 20 ne zifiirawo n'abantu bakawera 5 abaafa. Twatwala samples ne zijja nga bali positive wa anthrax. Kakati ne tusalawo ne tugenda okusensitizinga abantu. Akulira abasawo by'ebisolo Lyantonde Dr. Ronald Bameka agamba nti abantu bavudde mu ggombolola y'e Kashagama. Dr. Bameka atubuulidde nti waliwo abantu abakukusa ennyama y'ebisolo ebiba bifudde ekirwadde kino ekya anthrax ekiviirako abantu ababa bagiridde ate okulwala sinakindi okufa. Tetukkiriza era kati kibi nnyo ente bw'ebanga yeefiiridde n'otagikola ki n'otagiwaayo mu basawo oba n'ogirya oba n'ogiopeninga kuba bw'ogiopeninga bwoti n'ogisala omukka ogugenda n'ogussa oba osiza ki buwuka n'obwokwata bukwasi ku luwu oba okwasa eki buwuka. Therefore ente bw'eba yeefiiridde liita abasawo tugiziike oba tugyokye. Ente bwe zifa mwe musinga nnyo okuzijjayo nomuzibaaga ate nomuzirya. Era omulundi guno mwegendereze bwe mba muri bakuuma bulamu bwammwe. Kati abakulembeze balabudde nti omuntu yenna anaasangibwa ng'akukusa ennyama eno wakugombebwamu obwala. Abantu abasuubula ebite ebyo ebifudde mu Lyantonde nataddewo etteeka tekikkirizibwa era bwe tunaakukwatako tugenda kusiba. Twakwata abantu 2 era nakati bagenda mu kkooti. Mulimu obutale especially mu Kashagama eyo abantu mu Lyantonde ente bwefa abagirabamu akasente. Ate tulina n'abantu abadiiringa mu ebyo ente zimaze kukola ki ezifudde. Njagala kubakubiriza nti ezo business ziri irigo era tujja kubanga tubakwatira ddala nga tubatwala ne mu mbuga zaki ez'amateeka. Gavumenti ng'eyita mu minisitule y'ebyobulimi n'obulunzi edduukiridde abantu b'e Lyantonde n'eddoozi z'eddagala erigema ebisolo omutwalo mulamba. Baafuddeyo dozezi mutwalo mulamba ogw'okugemaawo wonna awali obuzibu. Wabula bano bagamba nti eddagala lino ttono nnyo ne basaba abalunzi okugira nga bagula eddagala nga gavumenti bw'eyongera ku muwendo gw'eddagala lino. The 10,000 doses are not enough. It's just a drop in an ocean, but we want to appreciate the government. But at the same time, we want to make an appeal to all the farmers in Lyantonde and outside. They can go and buy and support government efforts and we ensure that we cover the entire district. Dr. Moses Nkanika akulira ebyobulamu e Lyantonde alabudde abantu beeno okubeera obulindaala ku bantu ababaguza ennyama. Carcasses are carried from farms which are sick animals and they are brought to the market and they are sold to people at a very cheap price. Normally a kilo goes for even as low as 2,500, so you can imagine people rush for that meat, and this has caused a very big problem. Abalunzi mu kitundu kino batubuulidde ku ngeri ekirwadde kino gye kibakosezzaamu. Zifa ennyene ento zifa ente enkulu tujanjaba ne bigaana kwegamba ente zigenze zifa naye nga zifa nnaku lumu. Oyita musoma abasawo ne bagezaako kujanjaba naye tebikola. Suppose gavumenti okuteerako maanyi ne batufuna eddagala eritusobola kukola ki ne tuleka ery'okuyiyayiya ne tufuna eddagala erituufu.